kino kyotegezaako gamba mbu kizuuse nga maama omwana omutuufu tamanyikiddwa ate nga Hajjati agamba mwana wo. Anti Hajjati bigambo nti yamuzaala n'abasawo abaliyo muleeba naye ku biwandiiko ebiriwo Hajjati alina endagamuntu za mirundi 3. Watugamba endagamuntu 2. Yes, bulijjo tumanyiiko 2. Kati ate eyokusatu ezuuse. Eyokusatu ezuuse era tubadde wali mu meeting yomu n'akwata ne ku mutwe. Hajjati n'ayagala ettaka limumire. Yagireese mutegedde mutya nti alina endagamuntu eyokusatu. Anti yabitandika kati kwaso yingira mazina g'enkima gaba galina okukuba emikira. Emikira giba girina okukubibwa. Kati bamusimye. Abamanyi bamusimye ne baleeta n'obujulizi obulala. Kubuyaye bwe alina n'abantu be yakubidde ebyabwe n'ayanona n'amayumba gaabwe n'akuba emmotoka n'azaasaya solo kuba bamwogeddeko nze yabadde ampeereza ekibaluwa kye bakuntumye. Tulinawo abaana abagezaako okupromotinga ebikolwa ebyekisiyazi abaana batoluka yakali ku mutimbagano bakata Pius Bianca Kalenzi Segera Minisita bintu ebiyitamu nebirabirwa abaana twaliteteeka ebikwata ku nsiyazi we nabuuzaako waliwo n'omulala amuyita modo music naye ebikolwa bye naye bipromotinga ekintu ekyo ekyawerebwa kati mbadde okusinga ekikodde ku kyamwana oli omwana omuto omulenzi akozesebwa obeeta Bianca Pius amukozesa wali ambaza ng'omukazi namukola n'akola digs n'apafominga mu mabaala ng'azinanga abawala yambadde ng'abakazi era ng'akolagayo ekirutu kikyakubeera mukazi. Kubeera nga nteeka abantu ku system eziraba ebigenda mu maaso ndabasomera ne bambuulira ekikwata ku mwana era kasita nkitegeera butereevu nga nnyingirawo nga ngenda okulaba nti bweyabeera ekyokulabirako eri abalala. Yes, naye tulina amateeka gazzeewo n'ebintu by'ebibalezo naye okulondoola kuno oli mutuufu ongeremu amaanyi gavamenti twongere kasita kesoziraba okuyitawo oba tuve mu maofiisi tuve mu ec tukole wansi tunyonyola abantu bawutu kasita ategeera ate yabeera ambasada waki. xpotv to the world. Mikwano gyange abagoberera xpotv mwebale nnyo mwebalege okubanga mutambula n'okumanya. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 22 omwezi gwa 10 omwaka 2024 tuze ne story tukuletedde ebibadde mu lukiiko wakati wa Minisita Nakiwala Kiyinji akwasaganya ensonga z'abaana omukyala amanyikiddwa nga Hajjati Zuula kosa ne famire ya Haji Ali Mwizera otegeere ekigenda mu maaso kyekivuddeyo. Kati gwalina tiimu gy'owagira simanyi ndi tiimu Haji ndi tiimu Hajjati manye woogwa nze omwana soda xpotv sebo oli oti Jendi olaga ng'omukoowu lubadde lutabaalo munkuliko eyo batukubidde amasimu misinde Minisita yatuuse dda muli wa gwe watandika ebintu bino gwe watandika okuwolereza Haji yanguwa gwe watuzibula amaaso nga baani abakubireza essimu ezakaweerege abayambi oba family abayambi ne family nze ngambye mugende mubeere mumalirize ensonga nze omulimu gwange nga whistleblower nagukola. Kale mikwano gyange tuli ku Ubuntu esangibwa Lugala Masanafu eno hotel ate nga bintu bingi ebigenda mu maaso ku kitundu kino. Waliwo wosobola otegekera conferences both munda n'ebweru balina press akafo wosobola otegekera buli kika kya mukolo ate nga balina ne massage sauna balina ebyokunywa ebirungi ebisulo ebirungi security ennungi bali ku kkubo osobola obbakubirako n'ojja n'onyumirwa. Sebo twagala otuviire ku ntono enteekateeka z'olukiiko luno before zibadde kuki kyekiyisiza olukiiko luno. Olukiiko oluyitiddwa kubadde kwagala kugezaako kulaba nsonga ntuufu ziri zitya amazima agoogerwa ge galiwa ani alimba ani mukyamu kuba Haji ali mu kkomera. Omusango gwe bamutayako musango munene musango mubi musango gwa buswavu musango gwa nsonyi. Kati tubaddeyo ne bafulufiga baganda ba Haji banyina ba Haji bakojja n'abaana waliwo n'omwana bamita Anati ono gwe mwalaba ennyo mu katambi nga yeetonda agamba dadi nsonyiwa. Biri bye yasooka okwogera yabyogera aliwa yali waka naye yakakibwa
mujja wa obujulizi nti yakakibwa yayogera nti yakakibwa kati tetujja kyesibako nnyo oba yakakibwa ti yakakibwa fe ekituufu twetaaga omukyala aleeta obujulizi obusiba Haji waba tabulina Haji ateebwe ayisa olukiiko ono ng'ayagala kumanya ekituufu abaddaani minisita Nakiwala Kiyinji kati yafuuka muyambi wa president ku nsonga z'abaana presidential advisor ku nsonga z'abaana Hajjati azze naye tategedde abadde amanyi agenda kubeera ndowooza yekka kiki kyatategedde nti tugenda bayo ffenna ensonyi zimukutte bambi Hajjati tategedde nti oludda lwa Haji lugenda kubaawo abadde amanyi yayitiddwa yekka kuba bamusuubiza omwana okumuwa obuyambi naye kizuuse nti tekisoboka kutambula ku speed gy'ayagala lwansonga omukazi nga ye beetaaga mama w'omwana omutuufu. Hajjati azze nani? Hajjati azze ne mukwano gwe azze yekka naye abadde akampanide by Ruth Kalibala anti Ruth Kalibala kiki kino kyotegezaako gamba mbu kizuuse nga maama w'omwana omutuufu tamanyikiddwa ate nga Hajjati agamba mwana we anti kati Hajjati bigambo nti yamuzaala n'abasawo abaliyo muleeba naye ku biwandiiko ebiriwo Hajjati alina endagamuntu za mirundi 3 watugamba endagamuntu 2 yes bulijjo tumanyiiko 2 kati ate eyokusatu ezuuse era tubadde wali mu meeting byomu nakwata ne ku mutwe Hajjati n'ayagala ettaka limumire yagireese mutegedde mutya nti alina endagamuntu eyokusatu anti yabitandika kati kwaso yingira mazina g'enkima gaba galina okukuba emikira emikira giba girina okukubibwa kati bamusimye abamanyi bamusimye ne baleeta n'obujulizi obulala ku buyaye bwe alina n'abantu be yakubidde ebyabwe n'ayanona amayumba gaabwe n'akuba emmotoka n'azaasayasa olwokuba bamwogeddeko nze yabadde ampeereza ekibaluwa kibakuntumye okulebula nti namulebudde Hajjati ku kyendagamuntu ezo 3 alina kyajogeddeko ettaka yagadde limumire kuba basooka ne bamubuuza bano abasanyuka abavuuka basanyuka ye Makona waliwo oyo omulala Makona atali Makona oli omulala yenna kya nambuuza lwaki olina endagamuntu 2 n'agamba nti eyo ddembe lyange okuba n'endagamuntu 2 ningamba no omukazi ategeera mulamu ebiba nko ddembe lyo kati bwe gamba nze wenkusekera amannyo nenfuuka kyaliwo nawe ofuna endagamuntu ngeta ebaako erinnya lyange kya bbeeyi kiki otegeeza bw'ogamba nti nze bwe nkusekera amannyo mbu nga naawe anti kyabadde ategeeza nti ddembe lyokuba n'endagamuntu z'ayagala kuba zonna ziriko mannya g'abasajja naye neyokusatu eriko omusajja mulala eriko omusajja mulala kati minisita ebintu ebyo abirabye era n'amusindika ku poliisi baddeyo bakole ku poliisi y'e Kajjansi minisita asindise n'omukyala ku poliisi kolayo ku poliisi baddemu banoonyereze buto ku misango gy'alina giri egyamuwaabiddwa Hajjati yawabiddwa yawabiddwa kunona ebintu by'abantu malicious damage ate bantu kibyayonoonye Hajjati is a vandal now she's a vandal yanoonye emmotoka y'omusajja gikubye n'agyasayasa ne bakuba amayinja ennyumba ye muliraanwa wa Hajjati kati baavuddeyo ne boogera obujulizi ku kye bamanyi ekituufu kati Hajjati ne kitamusanyusa kuba ayagala bamuwolereze endowooza ne bo bayogedde ekituufu nga baliraanwa kati akatambi ne katambula nga bawa obujulizi bwe ku kye bamanyi Hajjati ne kitamusanyusa nga ye ayagala mbu bano baneiba babeere ku sayidi ye buli muntu abeere in her favor bw'amanyi okitegeera abeere in her favor kati kwe kunyiiga mbu ate bo emmotoka ye bagipaakinga wa Hajjati baneiba lwaki bapaakinga wa Hajjati ndowooza yalina space manyi nebye Kampala omuntu asobola okugula kapolotika 5 ku 5 n'azimbawo nnyumba nga yemala yokka netoowe kati ng'ate Katonda n'amuyamba n'afunamu akasente n'agula akamotoka kati akamotoka ako nga okukasuza tayinaawo naye ng'asobola okukalekaawe kuba muli bamuliraanwa kitegeera ate space weeri teriko kikomera naye mujja akamotoka kammwe mu luggya lwange nanyiiga n'akakubakuba naye ndowooza yabadde mutuufu muba mutya nga mbawo obadde obwo bodda yabadde mutuufu naye ekyokugyonona kyekyabadde ekikyamu era minisita bwamubuuzizza n'abikkiriza naye n'akola ensobi ng'alinga eyeegaana ate awooza saagikubye nnyo nakikalabuddeko bukalabuzi nakutte ejjinja nenjikalabula bukalabuzi ng'akalabula yakyolwo anti kati kyekyo gwe musango gumukwata
akkiriza naye kesi ndala teri kesi ndala family ya Haji ateri ku family ya Haji kati n'ekirala ekyendaga muntu azitangaze kuba bamugambi tusobola kuyamba kati mwana nga tetumanyi taata we tetumanyi maama we gwe ofuuse muyaaye ofuuse munyaguluzi kyekiresa okutabankana maama we nti zine ndaga muntu kati maama yaani omutuufu ajja kuleeta eyakazibu eruutu ate batugambe omwana ate waliwo neya mwezerwa ate tuli awo waliwo neya kintu kati maama yaliwa omutuufu. You cannot have two documents, one person nga zonna kati zizo ziri ssatu more than one document eri official muntu omu nga tete wasayininga affidavit ng'okyusa amannya nti kati sikyayitibwa mukyala mwezera ntwawukanye n'empapula zizino eza divorce nfumbiddwa mwami soda n'empapula zizino nkyusizza amannya kati ndaga muntu eri esazibwemu bampe endala kuba kati ono ye mwami wange ali official ekyo tekyakolebwa. Hajjati yatandika ekintu kyatamanyi kigenda kuggwera yali amanyi tugenda kubiwala musajja yakwata omwana kino ekintu si bwe kiri. Bano abasajja bonna abasatu abo bonna yagatibwa nabo mu mateeka kuba kyemmanyi omuntu togattibwa nga olina obufumbo nga tewayi divorce. Kati Hajjati engeri gyali omuyaaye ateekeddwa okuba nga yakola obufumbo bwakiyita mu lujja ne kazibwe okitegeera nti kazibwe bakukuteyo baba ne bagenda bayiwa DC balooya n'abagata kubakkirizibwa bagata looya akkirizibwa ezo empapula ziba secret nnyo ne muzisirikira ne mukola ebintu byammwe ne mufuna empapula wera wozitwalayo eri muki munira okufuna endagamuntu bakebera nti buno obufumbo gye buli butuufu bwawandiisibwa era nenira yewandiisa kati obufumbo. Edda URSB yali ikkirizibwa okuwandiisa obufumbo naye kati tekyakkirizibwa nira yekkirizibwa kati okuwandiisa obufumbo nti omala okuwasa nemugenda ne muligesalinga obufumbo bwammwe naye banga babumanyi kati nira era kati ebe ekikwasaganya nakati owabaawo ssente nti bano balina akakuukulu kaabwe ak'abanyaguluzi ak'ababbi ak'abakukusi b'abantu ebyo mu system biyinza obutalabibwa nti ono omuntu alina endagamuntu 2 oba 3 okitegeera twalinako wano munnaffe ng'alina pasipooti zaali eziwera 5 naye nga zonna ate entuufu omuntu omu ne bamukwata omumanyi simumanyi ne bamutwala ne ku kitebe ky'amagye nga bamusibye empingo ng'ali mu kavesti keeru omutegedde gwe omutegedde mumutegedde kati naku ata mutegedde inbox naku zingadda mu Piero yu ndowooza yekyeyamaniwa Piero yu oba mu byaki oba ye mwogezi oba ye biki emutegedde simutegedde katomboza omumanyi kati mutegedde kati tuyala nnyo kwogera ku mannya g'abantu bakambwemu wakirozezaako mamusabuka nze ndi munkuseere era kutuuka n'omugana nze ndi munkuseere kakati nga baba nakakundi kaabwe nti basobola okuaccessinga documents eziri official nga ne bagitwala passport si yakunnasa oba ndagamuntu si yakunnasa ebaayo nga ntuufu naye nga kiba kimenya mateeka. Kati eri ku poliisi gye bamusindise minisita amusindise kolayoki akole ku nsonga ezo kuba kati poliisi y'omu kitundu byonna kati poliisi y'omu kitundu bagibuuza muyina mutuuze eki muyina Zuula Mwizera Nakisuyi muyina Zuula Nakisuyi Kazibwe muyina Zuula Nakisuyi kintu ani mutuuze gwe mulina yo bamubuuziza yennyonnyodde gyeyogeddeko ngana talina kyayogedde ayagadde ettaka limumira akabyewo maziga deni kuba fulufiga yalese ekibuuzo ekyo nasooka yambalira ate fulufiga nga amwambalira atya lwaki amwogerako nga tali muzadde kati abadde nga agamba nti fulufiga olwokuba muzadde alina kubeera ku saidi ya mukazi ye kyabadde ayagala kati minisa namugamba genda okole kweza ensonga kati then tudde mu meeting eddako enkya oba oluddako ng'ekyo kitegerekese kutegeeza kikyali identity ye yaani tudiringa nani yakitereeza oba abo obuyinza bye bakitereeza balina otuyambako either asobola okukwatibwa atunyonyole gye yazijja oba omwana amulese omwana tamuleese kuba tuwabaddewo fiya nti ne taata w'omwana ayinza okuwaaba taata w'omwana ki amuzaala ayinza okuwaaba kuba naye tetumumanyi nga ye kyawaaba omwana wange mumuteeka mutya mwoyo katemba muzanyisa otyo omwana kuba bino ebintu ebibamu bwetugenda kuyamba mwana abazadde bonna balina okuba nga bakoze consensus nti omwana ayambibwe
tata omwana bino kati abantu bajjanga ne bagamba simanya mbunze ndi mulekwa banyambe bampe basali ndi mulekwa muzadde bagamba gwe kuva ddinga nafa kuba ogamba nti gundi mulekwa leta death certificate y'omufu yali omuzadde we okitegeera kati wabadde we yofia kuba minisita amateeka agamanyi era mugende tusobola okukola bino ebintu mbu tuyamba mwana biki tata n'avaayo n'agamba nze ebyo byakolebwa omwana nge yali nali musobola lwaki mundabisanga omuntu atalina buvunaanyizibwa minisita ayagala twala mwana ono okumuweerera balina enteekateeka gye balina eri omwana kuba kati omwana yeetaaga okugenda mu bintu bingi ayise kati mu depression psychological omwana tali okay akozesebwa bino nyina mutunuzaamu kamera mugamba tata yankwata ate nga teyamukwata omwana agambye tata yankwatako jasi kabina namubuuza yakwebakako yakufumitamu yakugaziya yakatambiwa kalaba ebigambo omukyala byali yakozesa ebikyafu eri omwana we kane bamubuuza n'omwana yayogerwako ayina emyaka emeka tebamanyi myaka gye ate naye tagyogera omwana maama kati waliwo eri story y'okuba nti omwana yakukusibwa n'atwalibwa emeiko bamutumubuuza omwana yatuuka atya okuva mu Uganda agende ng'amatama ntengo tayanukula ebibuuzo bimususseko n'agamba nze nadde simanyi nti tuzze ku kino teyaze na looya we munne mukwano gwe abadde asobola omugayidinga omukyala Anti Ruth Kalibala Bwanika abadde bweru ye yamulese namugamba yingira ye n'afuluma nagamba yingira kuba wabaddewo kamera tayagala kuba kati tayagala kukirabikiramu ng'akiri kuba kyafuuse kyalabise nti kyabufere omukyala muferefere okitegeera kati ng'abantu abagala okukipinga amannya gaabwe nga gali clean oyo mukyala Kalibala mukyala wavunaanyizibwa alina projekiti ezaakola ennungi ez'ekitiibwa kati oyinza kuteeka linnya lino olisiiga ebisooto mwoyo kasasiro vulugu era ndoza we yamugambye ajje teyayagadde mulaga nti nakuvaamu yazze n'amuwerekera wamutuusizaamu ye n'afuluma n'amulindira ebweru babiggwe bafulume bagende era bw'afulumye yamuwerekedde n'agenda bagenze bonna so byebyo omukyala kati omwana afuluma atya nga talinaako guidance y'abazadde mutuuke mukukusa atuuke paka mu meiko nga wekigambibwa webinaabanga bituufu kuba omukazi tabyegaana tacyogerako tayagala kyogerako ayagala justice ya mwana yakwatibwa naye tumubuuza yafuluma atya agende meiko kuba tunaffe tukisobola okugamba nti omwana oyo ayinza okuba kale yakozesebwa ninga kuba gye emyaka omwana ateekeddwa okuba n'embuzi ngwaba atugamba emyaka nti gyegyo gyagambe 14 okitegeera waba talina embuzi yaviirwako wa omukyala y'omu mu katambi ke kamu ng'alina minisita Nakiwala Kiyinji yamugamba nti omwana alina boyfriend ku ssomero era ne mu statement yaabwe mbu bakiteekamu nti alina boyfriend ku ssomero okyo wakiraba tewakiraba nkikuweereze biŋŋambe mpulira kakati wobanga omwana alina boyfriend ng'agamba nti ali mwegi emyaka simanya 14 nga wagamba wegibanga gyemituufu gyagamba omwana wa class senior 3 batera okuba ne ba boyfriend kituufu batera n'okukola ku sex ekyo saagala mwerimbe saagala muwakane mwenna abali eyo abaana egyo emyaka baba batandise okwedikina okitegeera kati wekibanga ekyawaabwa nti omwana yakozesebwa naye nga tewali samples zisobola kakasa nti yakozesebwa kuba bwogedde ku kya DNA oba enzymes ez'omusajja okuba nti basobola zisanga mu mwana omuwala ekya DNA kinene nnyo ekibeerandaga butonde tekisobola kwekuusa na simenizi anti eba DNA eyo n'amalusu gabamu DNA ne bagisanga yeeterese yeewogomyomu wakayitawo emyezi emeka ate kati ebbanga ddene kuba kye bamugambye nti mu mateeka ezo fruits okusigalamu musawa nga 8 okitegeera era abasinga bagamba n'okunaaba tonaaba mugende ku poliisi baleme basukule swap bakujjako wali dikiniyo ne bagiteeka ku mmeeza ne bagikubako kagundi ka solution gwe omusajja ateeberezebwa okuba nti weegasse ku mukazi oba okutta omukazi bakukwata ne bakutwala wali ne bakujjako omudikino ne bakuteeka ku mmeeza ne baguyisaako solution yaabwe okitegeera ne bamanyi nga batabula ne balaba nti kati kemika eno efuuse weti ne weti kitegeeza wadikinye n'omwana ne bamuggyako ne bagita swap ne bakola byebimu testi zaabwe ziba nga zimakinga abagamba okomererwe kitegeera olera kyegamba nkuwulira kati mu kaseera kano ebbanga ddene eryogerwako nti yamukozesa naye ate Hajjati mu kutugamba we yaleeta wano yajja ku Mande omusajja ye bamukwata ku Mande Hajjati yatugamba mu bwana bamukwata ku Lwamukaaga kitegeera contradictions nnyingi nnyo eziri mu nsonga za Hajjati zino ye yali agoba kirala n'atamanya gye kigenda kuggweera kigenda kuvugibwa kitya
kati bwe buzibu bw'ayina ndagamuntu olina 3 omwana yali akukosebwa kutwalibwa ayingire Canada US naye ng'ayita mu Mexico okitegeera yatuukayo atya omwana omuto mayina atambula atya nga taliko consent ya muzadde kuba ekyo kiba kinene nnyo minisita byonna abyogedde omwana omuto ne wabaawo bana ba immigration bafulumya omwana tebakkiriza mwana ali wansi w'egyo myaka kutambula kitegeera nga tolinako consent ya muzadde kuba bakugamba omwana 0 to 2 years oyo aba baby bamuyitanga baby bana bakola ku byokutravelinga ndoza taba na passport oluusi abana ku ya muzadde kati ono omwana naye era tasobola kutambula yekka nga talina kampani ya muntu mukulu oba muzadde kati Hajjati omwana akukusibwa atya n'ateekebwa mu bikonteyina n'ateekebwa mu bikonte ne bamupakiramu ng'emigugu ne bamuteeka ku mmeeri neseyeya ziseyeeza wiiki nga 3 ku 4 ku mwezi oli ku mazzi muli walaba firimu gye bagiyita njerabidde naye yaliko omukazi nga babakukusa babatwala yali lubuto n'azalira mu kikonteyina omwana okufayafa ate omwana yamala n'alama n'abeera mu kikonteyina okumala ebbanga ddene konteyina neva ne ku mmeeri negwa ne mazzi ng'ali omwo namala n'asurvive njerabidde wagiyita tujja gitegeeza abalabi baffe gye bujja kati yeyembere mwe babeera ntimubeera mu bikonteyina ne bakiteeka ku mmeeri ne kiseeya paka kati oteeka otya omwana mweyembeera wekiba nga kituufu okitegeera kati bibuuzo bingi ebyetaaga okubuuzibwa Hajjati nze era kyembadde nsaba minisita omukyalo oyo asooke akwatibwe aggalibwe kuba kati gino emisango wabaawo n'okubuza obujulizi gyakoma okubeera ebweru kati luutu ayogerwako ye aliira ku nsiko takubwako kyamulubaale naye we yadduseewo okakasa anoonyezebwa okitegeera ate ye mudikinyi wa Hajjati kati bino ebintu nga bigenda mu maaso abantu nga ffe twandibadde tusaana ne twekuba mu kifuba ebintu bye tukola nga twagala okulumya bannaffe ddala kiri waffe asaanidde omuntu ng'abadde akuyamba n'akulabirira abaana bo banna bukya musisinkana abaana nga bato tewansanye musasula mu mbeera kyekiri kye nagamba nti ensimbi ezigula malaaya gulamu akabwa Katonda wali kuyamba kali boggola okitegeera nedda kyekyo mbadde malaaya abeera wa luutu emu kati kikyotegeeza kuba ono Hajjati yali wampeta tereeza olulimi nze kyange kyenjogedde kale gamba sente ezikola amahale ez'amahale nedda si kyekyo nakyo kirala kati malaaya abigiramu atya n'obufumbo kuba malaaya mutera bagula lumu n'agenda anti era kati osobolera omugula n'asigala batera osigala ng'oyagadde okuba mukalumu ensimbi ezigula malaaya gulamu akabwa mungu wali bayambi buli we n'azifuna nga ngula mbwa waka najjuzaawo mbwa afazaali ziri boggola ng'emitawana gizze kati omukulu bwanga nti yagala kudiki naye nga mugamba nti naguze embwa kati apenati weddamu olijja n'endikinamu embwa ate ndi byebizibu bye tubaamu kati bitunuulire okitegeera naye Katonda agaba emikisa gy'atagenderedde kati olaba Hajji afunye obujulizi buvuddeyo ono yaddetanga kizibu nti amuteeke ku musalaba amukomerere Hajji ye kati alinga ate yakifunamu kuba kati obujulizi bwonna buvuddeyo nti yejje talina musango omukazi ebikolobero bingi ebyazaakola reaction ya family eri minisita kwoyo omukyalo ebadde eti abafamily bokiki boogedde kati abafamily reaction yaabwe yeeraga temuyinza kuba na muntu nga mumutwala nga mulamu wammwe ng'asiba muganda wammwe ne musigala nga mukyali mu nkolagana entuufu naye kyekyo toyinza na kukibuuza tobeere ggwe ng'oli olaba asiba muganda ku musango ogusobola okumutekesa kalabba kyeki nagambye nti omukyalo oyo obulamu bwe ne family eno bwaweddewo ndi bano ne bafuna ekizibu nti bafiiriddwa mu kika kale tuyite bannamwandu oba balamu baffe bajje ono takyasobola kgenda kulinnyayo yakubyeyo bbu yakoze eki yapamye mu sowaani by the way waliwo mufulumiddemu ebweru omukyalo oyo wafulumiddemu ne minisita afulumye waliwo abaami babiri bempulidde n'ebigambo bye n'amatu gange omu ye yalina okuba best man wa Hajji bwe bafunamu obutakkaanya ne Hajjati oyo n'amugoba n'amugaa tojja best man
kati omulala n'abeera ki best man kati naye abeera best man naye abaddewo nagamba oyo omukyalo oyo twali best man naye twagamba nga Haji omukyala muleke nga Haji takola ki kati bye bino byenjagala okusubirira abavubuka ne basajja bannange mwenna abali eyama aliwo amateeka galina okufuga ng'omusajja nti etteeka erisooka teweegayiriranga omukazi ku lwa love never beg a woman for love okitegeera do not convince her okwagala eriteka liri mu katabo k'abankuseere mu katabo k'abankuseere peji 13 okitegeera omwana jalamba peji zoyogera atugeko nga kuliko birala ate dda ssebo essaawa zonna kafuluma kabulako just cover kagenda bakasente meka kamutwalo gumu sikaseera abankuseerera ddala abankuseere nti ekyokubiri yani Kyabeyi Julius Caesar muwandiisi saabankuki saabankuseere kakati etteeka namba 2 tozanga omukazi mu bulamu bwo gwe wali oyawukanyeeko naye ku lw'ensonga z'obwenzi akaddanyuma kakwasa mu bbi bw'osoma akatabo k'abankuseere akatabo k'abankuseere kalimu olugero lugamba nti akaddanyuma kakwasa mu bbi akatabo ako tukeesunga okitegeera etteeka namba 3 towasanga omukazi omunkuseere oyo omwavu baana bange abankuseere obalekeddaani towasanga omukazi omunkuseere eyo etteeka namba 3 eri omwavu naye ng'alina empisa kuba gamba abavu basinga okuba n'empisa wandigambe towasanga omukazi omunkuseere w'empisa nga talina mpisa anti ekigambo obunkuseere kigazi osobola okuba nga tolina kyolina tolina yadde abazadde tolina yadde ekikumi oli mwavu lunkupe tolina kyokka animal okitegeera nga n'amazzi ag'ekikumi tosobola geegulira ekigambo bwankuseere kigazi nakyo wakinyonyolako mu katabo nakinyonyola mu katabo wano nga katandika abankuseere be baliwa teeka namba 4 towasanga omukazi ow'ebbeeyi ennyo okulabirira high maintenance class okitegeera kati amateeka mangi ge nawandiikira abantu naye ngaetteeka namba 1 etteeka namba 1 liddemu ndyerabidde ogedde ebyalo ndyerabira kati gwe naye obadde manyi owedde okwata nze ndikodinga njakumabega kale mu buufu obwo twegendereze nnyo abantu be tubeera nabo ate gaali ezikoze never beg never convince a woman for love omuntu waba wakuwaga nze lwala nemwe mba nkwana nkukubira amataala mbanga muvuzi wa mmotoka omanyi oba muvuga olina wootuuka ng'omanyi ovuga na siniya munno n'okuba bukuli mataala namanya kyotegeeza nanti tojja kati waliwo ate abankuseera abasirusiru nga yayagala okuba eŋŋombe kati waliwo ebifo byetubeera tosobola kubirawo eŋŋombe bakulaba ng'omusiru ng'olina gasi oli muwa amataala kati waba talabye sigino y'amataala oyo mute waliwo abakazi abagala omukuwa n'omulemereko omufiireko abenga yakuyamba ojje ewaaba oswame entisamanyi ennamba y'essimu ogigule ebyo tobituukako mwana wange ow'obulenzi omukazi jangu nti olinamu kasenteko weesobola osobola okulabirira omuntu mugambye bebbi njala kutolako out olaba nga akubuzaabuza ng'ate biki sigenda eyo woloolo akulayiza mwesonyiwe enamba y'essimu bw'ate gigule simu sigirina sijja gikuwa woloolo toteekamu nnyo maanyi kwagala kwefuula kitagasa mbu olw'okuba oyagala omukazi mugenda kwereetera ebizibu omukazi bwe mwawukana n'agenda n'afuna omusajja omulala ezimbwa zimanyi okutuuka eyo ne zitomera negamba kanzireyo ewa soda eyali anjagala kitegeera kati ng'ono omuvubuka waffe ono Bruno Betty yafuna obutakkaanya ekiwola ne kimuddukako kati kituukayo ensi n'ekikubaakuba nekikumawo mbu njize era ŋŋonze tokkiriza akaddanyuma kakwasa mu bbi bino byonna bina Haji byalimu ekikazi yayawukanako nakyo n'akita ne kigenda n'alivinga obulamu bwe okitegeera nekidda nga kiyaayaana nti munnanga nti gwe wali osobola okugulira abaana bano amata Haji yakutte muki Haji olw'okuba alina omutima gw'ekizadde n'omutima omulungi n'asalawo akkiriza ekikazi kidde kati omukazi olwo aba azze kukumaliriza ebiseera ebisinga aba azze kukumaliriza tulinawo abaana abagezaako okupromotinga ebikolwa ebyekisiyazi abaana batoolo kati akali kumotinga bano bakata payasi bianka kalenzi segera minisita bintu ebyo biyitamu nebirabirwa abaana kyokka twali teteeka ebikwata ku nsiyazi we nabuuzaako waliwo n'omulala amuyita modo misa naye ebikolwa bye naye bipromotinga ekintu ekyo ekyawerebwa kati mbadde okusinga ekibadde ku kyamwana oli omwana omuto omulenzi akozesebwa obaita bianka payas amukozesa wali nambazanga omukazi namukola nakola digs nakafumira mu mabaala ng'azinanga abawala yambadde nga abakazi era ngaakulaga yo ekirutu kikyakubeera mukazi
batwala mutewa kubanga nakangayo nnyo kubeera nga nteeka abantu ku sisitimu eziraba ebigenda mu maaso naddala ne bambuulira ekikwata buli ku mwana era kasita nkitegeera butereevu nga nnyingirawo nga ngenda okulaba nti bweyabeera ekyokulagira ngeri abalala yes naye tulina mutekagazeewo n'ebintu naye okulondoola kuno olibituufu ongeremu amaanyi gavamenti twongere kasita kesukiraba owekive mu maofiisi tuve mu ec tukoletukine wansi tunyonyola abantu bamuntu kasita ategeera naye ate yabeera ambasada waki waliwo issues zembala byatendaze mu raising eri Minister Nakiwala Kiyinji osobola ozogerawo kati ninyo tuve wano tulina kati Minister tugende tugere ku nsonga z'abaana kuba ensonga ye dokiti gasinga okutegeera ne mubuuza ne kati Minister tulina kati etteeka lye mwasayiringa ery'ebisiyaga naye tulina abaana abakozesebwa okutegeera okupromotinga embeera etali ya embeera ey'ebikukujju mu bulamu bw'abaana baffe kwati tulina abaana kati nemwe tulina wano akavuka bakayita Bianca keyita ka Bianca Pius kana kalenzi ne keyisanga kawala kalaga kagala kubanga kakazi okitegera oyo omuntu aba ku drivingira mu lane y'abasiyazi sekiso aba ku drivingira mu lane y'abasiyazi bisiyaga netuka mwana oyo muto is a minor akozesebwa okugenda mu bivulu n'aperforminga nga abakazi si mbeera kale ebeera embeera jangu oyimba nga fresh kid we bambeera jangu oyimbe nga fresh kid jangu oyimbe nga gudo tojja kujja ng'oli mwana mulenzi olusiige enjala oteeko wiigi oyambale bulawuzi oyambale n'enkondo obeyo that's entertainment, that part of entertainment nedda baaba ya performing amu part of entertainment singa abadde nga ddiikula nga wetwalabanga senga sebbanga ekyo kirala okitegeera naye no ne mu bulamu bwa bulijjo off camera ayagala kulaga nti kyayagala okuba ate nga bakitadde mu kamera abaana baffe ennaku zino bali ku mitimbagano okitegeera tv ze tulina ewaka ziri smart nti tulina za Android TV abaana badownloadinga zino apps nogidownloadinga nebeera ku TV TikTok kati abaana babeerawo nga balaba ne baba talina simu ebintu bikyuse kati bino ebintu bye balaba omwana akulenga yeegomba kuba ng'oli okitegeera naye ati oli gwe yeegomba okuba avugira ku lupanga avugira ku leeni ndala ya kisiyaga Minisita n'atugamba ensonga ezo agenda zikwatako era netugamba omwana oyo n'abamuliko basooke bakwatibwe kuba yebamupushinga yebamulaga nti bamumanaginga bamudrivinga ate abayamba ku mwana obutabira ku street bemwagala abakwatibwe okusekuba ku street abamuyamba kolera kaliya ye kuba nti omwana muyimbi kaliya y'ekisiyaga ezo empisa si zaawano bannaye tuleme kwesiruwaza eyo si mpisa yaffe ey'ebintu ebyo ebikukujju okitegeera abaana tubakuze nga tubakuliza mu mbeera ennungi omuzadde yenna nze kati seetagana bintu byo kubanga abaana abange babiraba naye eyo gye babeera baba n'emikwano basobola obbirabirayo namanya nti bakula bawuliriza kati mutabani wange ali awo ne fresh kid gwagezaako okubanga akoppa kuba ye starwe abaana babeera ne ba child stars fe twabeera nga tukyali bato nga tulina ba child stars kana akavuka akazanya bagiyita home alone kati kasajja kakulu kali myaka gye katusinga n'obukulu ndowooza nze nange nakula negomba Jaden Smith mutabani wa Will Smith kati goleka naye wa filimu ya Karate Kid ne Jackie Chan kati tulina kiri ekyana ekyazanya Harry Potter kitegeta be baana be twakula nabo ku mulembe gwaffe nti child star yoyo kati byabagenda okukola byonna byakola naye binza okutwala obwongo olwokuba omwegomba nnyo noyagala okole buli kyakola kati omwana wanaaba yeegomba Bianca Pius ng'akola yeegomba Bianca Pius Bianca Pius ng'alaze nti ali bisekiso n'omwana wajja kikola ekintu ekibi kati kyensabye Minisita ayingiremu eyo ensonga abasinze okusimba ku nsonga eyo amakanda obadde ggwe ne General Full Figure atagambwako General Full Figure alina moral authority esobola otereza empisa eneeyisa ku mutimbagano gyodde mukwano gwo ovuddeyo akuvumye n'omutwe Full Figure alina moral authority esobola okulungamya eggwanga concerning morals n'enkozesa y'omutimbagano agirina agijja wanga abamu abaana bagamba nti ebimu bye bakola baalabira ku bo kituufu kati olaba mu Bible mulimu omusajja bamuyitanga Sawulo omukusera akootize Bible yali musajja mutemu eddiini edda yabeeranga enforced
okukkiriza Christianity okugikiriza babakakanga bukasina kubatta oyagana okukkiriza Christianity nga battibwa era kati buno Sawulo yali omu ku ababattanga abantu ate abakkiriza Yesu era yasinga okutulugunya nnyo abakristaayo naye Katonda tegwe yakozesa okuba nti abuulira enjiri n'ebitabo ebisinga obungi mu Bayibuli amabaluwa ge tulaba gawandiikibwa Pawulo wamala n'akyusenya n'atuuma Pawulo ne bamujja mu lya Sawulo n'atuumibwa Pawulo okitegeera kati n'akola omulimu munene nnyo okugaziya ekkanisa ya Kristo n'awandiikira Abakoliiso n'abawandiikira Abagalatiya lwakuba Bannayuganda baatawandiikira okitegeera oba teyatuwandiikira ffe tusomera Abagalatiya kaakati tusomera Abakoliiso mu nsonga eyo n'ebitongole bingi bwe babitaaga okubaako omuze gwe bimalawo banoonya eyaliko omwogo omuze asobola okugjayo abala kuba baabamanyi kitegeera n'ababbi olaba Wembuli yakosanga ababbi esobole okueliminatinga ababbi obamalawo kati ne Fulufiga naye Yesu asobola okuba nga yali payoniya w'okuwemula ye yawemula okitegeera muwemuzi mulungi nnyo yatereera twalinako n'omukolo ogwali gwakwalula balongo ne tuyita Fulufiga ewammwe ne mumusasula najanga ekimulese tuwemula era mwasiima twasiima service yali delivered nnyo kati tuba twagala okumalawo gwomuze mubana nga tukitegedde mubi ne Fulufiga asobola okiyininya mu lwansonga akimanyi kuba biruma naawe bivuma ne babikuvuma kati olaba abadde nga alelengana ne bana abavubuka ba dormitory okitegeera bano basisita tyama gundi mutambala emirundi junior liripazo ntambi bulunoke ntambi nono salongo nga naye alaga bye bamuvuma bimuluma nga bamuyita Fulungu okitegeera kyaba ligamba bali bakimuyita ng'alaga bimuluma okitegeera kati akimanyi nti okuvuma kibiira kiruma kati waba yasobola okulifoominga asobola n'okukwata abalala naga muveeyo eyo basefuko wabalaba ekibuzo kiri nti bw'omulaba engeri gye yeepulizentingamu n'ebintu byakola Fulufiga akyuka Fulufiga okuva ku njaga tasobola givaako mulundi gumu nti kati nvudde ku njaga gavumenti tannabo bayakyuka ate nga bibyo si byange ajja kukyuka naye era kulaga alifoominga kuba ti waba kali mu kaseera kati asobola n'okutuba ne baminisita asobola okubeera presidential advisor kitegeeza alifoominga oba kyabigambo kyonna Museveni muzibu nnyo n'abayivu tebamutuukirira ebiseera ebisinga advice tagitwala kati ne Fulufiga wabanga ali ku list yaba advisors yeba achievement nene eri Fulufiga oba eri eggwanga eri Fulufiga okitegeera kati ekyokuba nti gwe ogamba nti alina moral authority okukwata abawemula agirina kuba abamanyi n'ebigambo biwemulu abimanyi kati tulina ebigambo byetwogera nga tusobola okigamba pulezidenti n'aseka busesi nga tumuwemudde n'aseka kati waliwo kino muvubuka yayimba oluyimba mbu Museveni matakonko ekyo kiri super amata agaliko tuveeko naawe Museveni mata kati waba ne Fulufiga amanyi okuwemula mugamuze eyo yomukwate yakuwemudde okitegeera kati ye aba tamanyi nti bampemudde niyo namanyi obuufu onaabimanyi amugamuzeeyi oyo mukwate akuwemudde nti Museveni matakonko bw'oba oyagala kugamba nti amata oli gino mu Luganda ogamba leka naawe iki kigansi kya buwemu mpozi nga gumuwemu yutula mu kamera anti kati ebigambo ebimu bikozesebwa okutegeeza ebintu ebyenjawulo kati kitegeeza ki kigambo kimu kitegeeza ki Fulufiga nze nkugambye alina moral authority asobola okutereeza abantu bano abawemula kyekyo naawe bw'omansuka osobola okkiriza n'akuteeka mukati n'akutuuza n'akubuulirira kuba kati bamu tuli bantu bakulu ate ffe tuswala tulina gye tuwasa abakazi tulina abaana okitegeera tulina gye basomera tulina mikwano gyabwe tuli bazadde twemanyi nti ku kakiiko ka PTC ne gundi oyo atuulako kati gwe ebimu oba otyo bikola ogamba kati n'atuula nawe mulantya wano ogugamba ogunene ate nkya ngende mu lukiiko lwa PTC nyimuke embuuza ekibuuzo ndi lwaki abaana baffe empisa zaabwe zikyuse nga nze bakulyaga akatambi gwe ono si yegwe wano ng'owemula kale okusinza ku meeting gye mubaddemu ne Minisita Nakiwala Kiyinji noono omukyala tusuubiremu bibala ki mweyo meeting gye muvaamu kyetuba tusuubira tujja tusuubira bwenkanya kuvaayo bwenkanya either eri omukyala obujjayo anti katulidde omusango guli mu kkooti kati minisita waba ayambyeko okusobola okuzibukula ku bituli n'okukuba pulasita ewamu ewamugose
kitegeeza obujulizi bujja kuvaayo either nga buyamba omukyala oba nga bwejjereza omwami. Ono omwana gwe baze naye owokubiri gwendabe ng'afukamirira minisita ng'oba alina kyamusaba ate oyo anti oyo omwana wa Haji oli gwe bayita saala kugera linnya lye oli gwe baleeta mu katambi nga gwe basooka ono omwana wa Haji yennyini gwe basooka okkaka agambe nti taata yasobya kwani ku Nesha kati ngono nkyalagala okukozesa ng'obujulizi bwe obw'ennyondo nti olaba n'omwana owwo gw'ozaala gw'otazadde mu nze wala owuwo gwe wajja naye omujja na kitaawe akwogerako ekigambo weekityo ogenda kukola otya kati ne kizulwa nti omwana yali akakiddwa okubyogera n'okutiisibwatiisibwa omukyalo oyo Hajjati. omwana ye bamutekedde kyoyo minisita bubaka oba kiteekateeka ze nnyingi eri abaana kati ngaabo abayita mu kusomoozebwa kw'ebirowoozo byafukamidde amubuuzaako bamugamba baako kyosaba minisita awo. Minisita nza kyaŋŋambye abaana ngaabo alina enteekateeka nnyingi kati oyo omwana ye kyayitamu kikulu waddayo ku ssomero kitegeera banne basobola omugiregerera gwe wayogera wooti ne wooti okola wooti ne wooti kati kiba kimutokyalinga psychologically okitegeera era nga kimuluma n'olw'ensonga eyo kati minisita ye aba n'enteekateeka ezisobola obbayamba n'obbatereeza n'obbabudaabuda. tulinde kooti ng'ennaku z'omwezi 3 tulabe ekinaavaayo. Kale mikwano gyaffe mwenna abagoberera enteekateeka nange nno mbadde mbuuza naye tekitegeeza nti nange ku Kampala Kingdom sibaddeeyo twayitiddwa kipwayopwayo mu meeting ebaddemu famire ya Haji Ali Mwizera omukyalo ono agamba nti omwana we yakolebwa ebyo kosaani minisita Nakiwala Kiyinji tubaako ebintu bye twegeyezzaamu omukusere byakubuuliddeko ebirala ensonga eziri mu kooti minisita atwadvisinze mu bintu bingi tutulekere kooti n'atutegeeza nti poliisi ya Uganda yezimu ku poliisi mu nsi yonna ezirina obukugu obw'okunoonyereza era poliisi erina obusobozi okuggyayo amazima nga bwe gali. Poliisi ya mwami His Excellency Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa mutabani w'omukulu amanyikiddwa nga Amos Kaguta. So n'atugamba mulinde ensonga ezo kooti ejja zitemaatema ezibaleetera. So gwe kuuma beera wano tovaawo tosagaasagana byonna byonna tugenda kuba tubikutuusaako. Mukama Katonda omulungi abatukuumire. Bye bye. xpotv to the world.